Era oyinza okugamba nti abadde yadduka mu tawuni ye Mayuge nga poliisi ewandagaza ebyasi okukkakkanya abatuuze ababadde bagitabukidde. Tukitegedde nti bano babadde bawerekedde kuba ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze ekya UMEME abazze mu kitundu kino okukola ekikwekweto eky'okufuuza abantu ababba amasannyalaze. Wabula bwe batuuse, abatuuze batandise okubakasukira amayinja nga poliisi naye esazeewo kwanukuza kyerina nga ge masasi ageesoozezza nga kw'otadde omukka ogubalagala. Abatuuze batubuulidde nti obusungu okutuuka okubalinnya bwe buti bazze batawaana n'amasannyalaze agatabeerako era nga gataataaganya n'emirimu gyabwe. Amasannyalaze gaira ku essaawa isatu gaagolola, gaira ku essaawa ibiri gaagolola. Abasaadde abo ife tuli bakambwe kubeya amasannyalaze. Amasannyalaze gavaawo ife ayi lwaki batubonyaabonye batu. Esende baditu. Aye buke olunaku kikolanga kwa onusu diwera mutwalo nga amasannyalaze tigajire. Aba bali kutola aba amasannyalaze abatukanikira amasannyalaze. Kairibe bali kugema. Bonabona nga babatwala babinga bali kwenda babatwale ku poliisi mu lwakuba batukanikira amasannyalaze geirako. Ayekituli bya amasannyalaze nsonga yakwagala nti batubonye abena gumala wiiki gaziraku tibasala galabirira twabona abantu abo muzikiriza batuibe ebintu byaife lwa nsonga y'amasannyalaze. Aye nga lesusasula nze ndikogera niiwe niimita niwajagala ewange emita eriku. Abamu ku b'ekitongole kya UMEME batalabikidde ku kamera zaffe batubuulidde nti obubbi bw'amasannyalaze e Mayuge kumpi bwafuuka baana baliwo. Kyokka abatuuze obwedda balemera ku kimu nti UMEME eremereddwa okukola ogwayo kale nga terina bwesinzira kwesoloseza mu kitundu kyabwe nti bakola mu kikwekweto. Andamita aye ngo sasule mutwalo kinaana mu ofiisi amasannyalaze galijenda wa aba amasannyalaze buli wiiki tujatandika aba kuba buli wayida mulonga tubakuba buli wayida mulonga tubakuba ayogerera poliisi mu kitundu kino Diana Nandawula atubuulidde nga bwe waliwo abantu be bagombyemu obwala kyokka nga waliwo n'abalala abakyayigibwa okubitebya. Tutandise okuwenja abantu abaamaze dda okutegeerekeka nti beenyigidde mu kukuba aba UMEME ababadde bawerekeddwako poliisi okukola ekikwekweto ku bantu abeekonekitinga bokka ku masannyalaze nga tebayise mu makubo matuufu era ng'abantu bano bwe banaaba bakwatidde baakuvunaanibwa musango gw'okukuba abantu. Naye nga ku ssaawa eno tulina abantu abawera 10 bo abamaze okukwatibwa olw'okweyunga ku masannyalaze nga tebafunye lukusa. Aba UMEME bagamba nti okubba amasannyalaze kyabulabe nti kiyinza n'okuviirako abantu okufa so ng'era kifiiriza n'eggwanga.